Olunaku lw'eggulo Paalamenti yayisizza etteeka eryungamya enkozesa y'oluguudo era n'esalawo ng'omugoba w'ekidduka kyonna bw'asangibwa ng'avuga endiima. Asasula 200,000 egyabuliwo oba okugenda mu kkooti. Asasula obukadde bwa ssente za Uganda 200,000 singa omusango gumusinga. Kyokka abakulembeze ba takisi omuli amyuka ssente w'ekibiina ekigatta abagoba ba takisi mu ggwanga, Mustafa Mayambala omuli Muhammad Ssempijja, bagamba nti si kya bwenkanya abako okubasalirawo nga tebasoose kubeebuuzaako. Nti amateeka gano gaba bagakola bave wansi mufa abantu bannannyini mateeka ago ge gagenda. Tuwe ebirowoozo ebyaffe kubanga tuzeffe ekirowoozo ekyaffe tetulina ng'abakazi nti omuntu baleme kumugaana kuvuga mmotoka y'abasaabaze lwa bbaaji, wabula addeyo akole training afune bbaaji eyo ebeere ng'emu ku qualifications z'alina nga yeeyongeddeko bweyongezi kuba na bisaanyizo. Nti ono alina bbaaji ate ye bwe kunaaba kunoonya muli kijja kuba kyangu okumufuna naye nga si kumugaana kuvuga mmotoka ya takisi ng'ate alina girasi ya driving license emukkiriza okuvuga abasaabaze. Bano bagamba nti enkola y'okusasulirawo ssente z'engasi kyandikaluba nadde mu bitundu by'eggwanga ebimu ebifo ebisasulirwamu bya bbula. Weebuuza wabaddewo enkola eya express energy scheme EPS system kakati eyo enkola yavuddewo oba amateeka gombi gagenda kukola mu kiseera kyekimu? Bano basabye mukulembeze w'eggwanga January Kaguta Museveni babulwa obutateeka mukono ku bbako lino okufuuka etteeka okutuusa nga maze okubeebuuzaako. Enkola gye bakozeemu etteeka lino titambula na mutindo gwa nkola y'amateeka nga bwegakolebwa. Ssebo ow'ekitiibwa Pulezidenti Museveni, tukusaba ku nsonga y'etteeka lino erya traffic lye bakoze, etteeka eryo toliteekako mukono mugango, basooke bakomyewo etteeka eryo batwebuuzeeko kubanga bwe babadde balitandika nga balikola. Nga abantu ba bulijjo abakwatibwako etteeka lino tetwawaayo birowoozo n'akamu. Abakulembeze ba takisi bagamba nti enkola eno yandigaggawaza abasirikale b'oku nguudo wamu n'okutimusa enguzi olw'ensonga nti bandisaba akasente essaawa yonna. Omuntu tajja kulinda kutwala mu kkooti gy'agenda okufunira miliyoni ebbiri oba n'okumusiba ng'ate omusirikale amusaba 5,000,000 kati ekyo ekintu kigenda kuleeta obuli bw'enguzi ate obw'ekika ekinene nnyo. Munda emu abakulembeze mu kyoa kiwutofu basisinkanye abakulembeze ku siteegi ez'enjawulo mu kisenyi okusogonjola ebizibu ebiri ku siteegi zino. Saba mwandisi wa paaka y'ekisenyi atunyonyodde obuzibu bubaddewo nga naye kati bugonjoddwa. Mustafa Mayambala ku lw'ekitongole kya utofu atunyonde okusomozebwa ku basanze mu kisenyi. Baba bakasuli siteji eyo senta kisibano bali tukwemulumira ku siteji yaffe mukubako ofisi yaffe nga bayina ebibaluma mu ntambuza y'emirimu gya siteji. Olwaleero emiti gyeno nga tutumiramu ebyo byonna bye baleeta ebibaluma era okubifunira solusoni era tugenze nga tufunako solusoni ezimu naye nabo abakulembeze batulaze nga balinawo okwebyo ebyobadde bakulembeze ba dreva.